Ah. Batugamba wadda mu byamamotoka, kati spare byonna. Eh, naye kati saagala kwogera ku bya bizinensi zange, era kati mu bya bizinensi tied and disorderly. Lwaki? Ah, nja kukyogera ate abaana bagikube. Abaana ku social media bakuba buli kiramu. Bakuba. Kasita bamanye nti bizinensi ya gundi nga bagikuba. Kati njagala kumpita bakiyita kireresi, tied and disorderly. Awo engwa ebya bizinensi sibirina. Olina bizinesi? Aa, nze wemala okuyimba nga nninda lwendiyimba olwokubiri. Simanyi kiyinza nze kiyinza okunesimbyawo ng'olina embeera embi gy'otadde ku bantu beewaffe, nendaba nti waliwo ekipya kyensobola okukola ekirungi nga ngattako okusinga, ne bwe ndaba ng'okyakola bulungi, why do I come? Kubanga nzija ku lw'abantu. Tebalina busungu bwa nsonga, nga bw'obuuza nkuba omugamba gwe ng'omuntu yakola ki, nga tayina, naye nga busungu bwampalaniraako, busungu bwa ddiru, kankuweyo ebiri omuvume. Ne bw'omusanga nomubuuza onvumira ki, nga talina nsonga. So bw'omanya nti omuntu olina kyomukoze, nomanya obusungu bwa ddiru oba ayisawo kasente ke, omuleka n'akalya. Era essaawa zino bwe banaabongera bajja kuddamu banvume, naye kati sponsor ndowooza yakkakkana. Sponsor bw'anaddamu bajja kuddamu banvume. Waliwo yali asponsoringa okuvuma? Eh, basponsoringa eyo, naye bwe bana kati ndowooza akasente kakka, ate bwe banagira ne babongera, ah, kuba naabo abaana bolaba ku zi social media bavuma, nagwo mulimu. Oli amugulire mu bizi n'amanya bwenfuna bwenfissaako bwe bityo. So baleka. Mu bye bakuvuma, ki ekyakuluma ennyo mu bye bakuvuma? Temwali. Kasita nze kyentya kwe kunyiiza omuntu mu bugenderevu. Kasita namanya nti saakunyiiziza mu bugenderevu, ebirala byonna byogera eba ddiiru. Manya nti okuvuma mulimu gwo, ate saakuyingira mulimu gwa muntu. So bwe manya nti okuvuma mulimu gwo, then nkugamba genda mu maaso. Omwana abeerawo n'asoma kuvuma buvumi, kyogamba? Yes, tomanyi nti propaganda nayo course? Propaganda course, okuwaayiriza. Eh, course. Course ewa? Nemakerere course. Tomanyi nti abantu basoma propaganda ne basoma psychology, kinkole bwoti, nti asobola okusoma nti kanyize jjowe bw'ananyiga ayogere bino. So nayo course ya tunabaddeyo nga tucelebratinga independence. Ogamba oli mukambwe mulala. No, ekintu kyenjagala, abantu basusse otuvumiranga obwereere. Oli nayagala akutegeerere, kyokka nga gwe tomutegeerera bibye. Kaakati mu kaseera kano bwe twavayo, buli omu n'aguma n'agamba mbe byange kyatukolera. Kati twacelebratinze okubalira independent nti tukolanga bwe twagala. Omuntu akkakkaneko, omuntu nabeerawo tajja kuyimba, tugenda muboola. Wate kati ogamba waayo booboola boola, era omwana yali enisikini kunze tasobya ebintu. Kugwe atasobya? Tasobya. Ate Bobi Wine? Ate bigattika. Aa, onoonya abantu bwe banawemulira.